Oluvanyuma lw'abatujju aba ADF okulumba essomero lya Lubiriha ne batirimbula abantu abasukka 40, poliisi eweze nga bwetagenda kupondooka ku ky'okuluma banoonyerezaako wabula baakubanoonyera yonna gye bali. Ne bwe banaakola obulumbaganyi obwonna bwonna obw'entiisa obutali bwa buntulabulamu obw'ekikambwe obwenkaniddewa tekigenda kuviirako ggwanga lyaffe Uganda okunafuwa mu kaweefube ow'okulwanyisa ebikolwa eby'obutujju mu ggwanga. Mu kiseera kino abantu abasukka 20 be baakakwatibwa poliisi y'e Kasese omulina ennannyini ssomero lya Lubiriha eryalumbibwa saakaali kulira headmaster okubaako bye bajinnyonnyola. We twogerera kati tuyina bateebereza okuba nti balina akakwate oba nti balina akakwate oba balinganga bambega abazze bakolagana n'abayekera abasukka 20 be twakakwata bali ku poliisi e Kasese. Tuyina ne director ow'essomero lino awamu ne head teacher olw'ebimu ebigambibwa nti bayinza okuba balina amawulire agasobola okutuyamba mu kunoonyereza kwe tuliko mu kiseera kino. Abayizi 17 abaayokyebwa, abakugu bamaze bajjako endagabutonde n'abazadde baabwe abaatuukiridde ab'ebyokwerinda. Abayizi bakaawo nawo bana be baakazuulibwa, ate 6 be bakyapookya n'ebiwundu, nga ku bano bana bali mu ddwaliro ly'e Bwera, ate omu yatwaliddwa Kiruddu ng'embeera ye si nnungi, omulala n'atwalibwa e Mulago naye okufuna obujjanjabi obw'enjawulo. Bano mulimu Aliganyira Wilfred, myaka 21, yaleeteddwa e Kiruddu nga ebisago ebyokumwokya by'amaanyi. Tumwebaze Godwin 32, ono yaleeteddwa e Mulago mu ddwaliro nga alina ebisago eby'amaanyi ku mutwe. Mbambu Felicitas, myaka 5, akyali mu mbeera mbi. Kulerias, myaka 18, akyali Bwera mu ddwaliro. Mumbere Godfrey 18 ali Bwera. Neisingoma Julius naye akyali n'ebisago ebitali by'amaanyi mu ddwaliro e Bwera. Bana abaka be twakazuula abaawonawo mulimu Mumbere Edgar, Kato, Moses Muhindo, Steven ne Kambesa Gideon. Enangeera wakanyiza ebibadde byogerebwa nti abaakafa basukka 50. Waliwo abadde balaga nti abaaka omuwendo ogw'abaakafa gusukka 50 n'okweyongerayo. Ebyo si bituufu. Ennamba gye tukyalina oluvannyuma olw'okuzuula emirambo gye twakafuna gikyali 42. Mu ngeri y'emu enanga ategeezezzanga mu bikwekweto bibanyinyitiza okulwanyisa ebikolwa eby'obubbi n'obwakkondo, poliisi ya North Kyoga yakutte akabondo k'abavubuka 17 ababadde beenyigira mu kukaka abakyala akaboozi, okubba pikipiki n'okuteeka emisanvu emiyitirivu mu makubo n'ekigendererwa eky'okunyaga abantu ssente mu disitulikiti ya Murata. Bino ebikolwa byatandika mu mwezi ogw'okuna era tuzze nga abakesi baffe babalondoola. Bano babadde balina engoye ezeefaananyiriza ez'amagye ze babadde bakozesa mu munyago gwabwe. Paulo Mugaba yabaddeyo kwa Delta TV amasukkulumu.